Nkubiriza ne ssekkubiriza yenna, abavubuka abaliwo, abaana abakyaliwo, bwe muba muzadde abaana, abaana mubatwalire bajjajjaabwe batuume amannya. Muleme kwetuminkiriza nti nze mmanyi nti ewaffe eriyo Kakande, nze ntuumye Kakande. Ate n'abakyala abamu balina olugezigezi olwabasukka. Omukyala n'omuwa erinnya n'agamba nti nze omwana oyo mmuwadde Nabiwafu. Ye n'abugamba nti eryo erinnya ebbi olituuma ani? Omwana omukyala tajja kukusinza magezi, tajja kukusinza maanyi. Omwana addayo ewa jjajjaawe bbi lye bamuwadde ye eddungi anaaliggya wa? Bw'omugamba nti oba si wange mutwale ewammwe bamutuume. Abakyala abo bajjanga n'obulira bw'abaana be bagenda okwalula era obulira obwo baabukwasanga bassenga b'abaana ne babukwasa bassenga b'abaana, bassenga b'abaana ne balyoka babukwasa bajjajja abasigaddeyo balyoke babusiigeko omuzigo bagende babusuule mu kibbo omwo. Era akaliro ako bwe kaavangayo ne kakkanga wansi mu ntobo ne kafubutukayo ne kajja waggulu nga kazannya nga bwe wandirabye akakulwe bwe kandibadde. Ne bagamba ne bagamba abaliwo bajja ne bagamba nti ne balaamiriza ow'egindi ow'egindi bwe kityo bwe kityo nga bwe kitambula. Enjalula abaana bano baalulwa batya era bateekwa mu ki? Kuba bw'obanga muzze nga mugenze mubadde mu nnyimbe, abantu bano baalukanga ekibbo. Abakyala abagenda okwalula abaana abo be baalukanga ebibbo naye ng'ekibbo ekyo kikomekebwa omuntu n'akikomeka okulaba ng'amazzi ago tegayitamu olw'oba kuba kyalukwanga na njulu era ekibbo ekyo kyabeerangamu ebika ne bakikomeka. Abamu bagenda ne bazinga obuzinzi naye ekibbo ekyo wakitambuzanga ng'ogenda otunga buli kiseera kuba nti ogutungira ddala kumukumu mu bukeedu amazzi gali gasobole obutayitamu nga babadde baalula abaana. Ekibbo ekyo bwe kimala okulukwa, bwe kiba kirukiddwa omukyala nga waliwo abaana abakyala bangi, abamu bajjanga etteeka ssibamu abakyala abasigaddewo abagenda okwalula baafunanga olukatu ne bafumita ku kibbo ekyo okukakasa nti bonna baluse. Omukolo ogwo abaana abo baaweekwanga, waabeerangawo omwana omukulu eyaweekanga banne bwe baabanaalizanga, bwe baabakolerangako emikolo. Oyo bwe baamalanga ne bavaawo ne bazinga omutanda gw'olubugo ogwo ne baguggyawo, ng'olwo ekisigadde ekigenda okusigalira ku ekyo kyonna kyalinga kugenda kutuuma amannya. Abaana abo bwe baamalanga okwalulwa, abaana abamu baalinanga amannya nga mabbule, abaana abo ne babawa amannya ag'ekika kyabwe. Ago bino byonna bibaawo edda ekika n'okubeera obumu ng'ebika buli mutuba gulina amannya agatuumwa mu mutuba omwo. Oli era amanya bumanya nti ono nno omwana ono ava mu mutuba gundi, omwana ono ava mu ssiga gundi, omwana ono bw'ati ne bw'ati. Ebyo byaliwo. Tolaba kaakati bano abaana abeetulubika omwana n'agamba nti nze nja kwetuumira amannya naye ng'etteeka terikkiriza kutuuma mannya era ky'ovudde owaana obatuukako ng'abaana bafuuse ekyeneena, abatatya, abatalina nsonyi ku maaso, abatalina gwe bamanyi naye ng'ekintu ekyo kyaleetwa bakitaabwe bo kwemakulamakula ne batuuma amannya. Mulimu amannya agaba mu kika nga tegatuumwa n'otunuulira erinnya ng'olitunuulidde nga lya byambyone eriri awo eyali nnannyini lyo yali si muntu nga muzibu buzibu.